Kolobero ng'era ku bwalasi bakugamba kino kitaka kyaitu. Nga n'omwawule ow'ekoogere Church of Uganda nga mukonjo. Simanyi oba waliwo omuntu alina obujulizi nga bwe nnina eyali atambudde ku mawanga oba eyali asomeddewo ku mawanga olw'okudduka entalo. Kale no tubategeeza nti bo bannaffe nkijje ku bigambo oba ekibuuzo eky'omulongo kyabuuzizza nti bo bannaffe ebbewaabwe tosalimbirayo. Bakugambye nti Abanyolo bwe baakayanako nti lwaki ate abalasi abasinga obungi Bakiga naddala mu masaza ago aganyagibwa ku Buganda, Abanyolo baawulirizibwa. Naye Omuganda teri akuwuliriza, gokoma kubalaba MP 8 mbwe bava mu Buganda bonna emitima miganda, abo bakwata bukwasi constitution ne balayira nga tebamanyi na byawandiikibwa mu constitution oba binyiga ensi yaabwe nnyaabwe Buganda oba tebinyiga. Abalungi abatuwuliriza, amasimu gaffe maggule nankubadde nga tubatwalako mu kabuleeke tuwulirize ku mmere y'amatu gye twabategekedde mu pulogulaamu ya leero. Naye nga Baganda bange tukoye n'embeera, tukoye n'embeera, tukoye n'embeera, tukoye Abatudde mu byalo, n'embeera, abapatikana mu tukoye kibuga, n'embeera, abatuuze tukoye mwenna n'embeera, abayimba oluyimba nga tukoye luno n'embeera, mu mboozi ze munyumya. tukoye n'embeera. Enkyuka mu nkola bwe beenajja, njagala okubeera mu kikoosi ky'abagikulembedde. He, ogenda ku kkanisa osangeyo Katonda, naye osangayo bulimba n'ababuulira mu bukodyo. Ebyobufuzi politikisi abimatira, naye ebimumenya kuba abisangamu obukumpanya. Mu kiseera ky'okulonda obululu obuteekayo n'osuubira abulidde eggwanga lyaffe okulijja mu sso. The city politician ekyalindi rapa, eddoboozi lyange lijja mu ngeri ya revolution. Soma amawulire gajjudde contradiction, obulyake butaamye, corruption ye fashion. Minisita eri omusanga talina nsonyi, abaana babonaabona abagambo bamufa mufe. Osuubira ensi yaffe naye okukyuka bakwongera bikubuza mu bwongo bakukwate. Baganda bange tukoye n'embeera, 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 tukoye Bita n'embeera. Eddoboozi eryokuna mu bwongo ly'obuuza ku Yesu ne Sitaani, obwavu ne Geyeenaani akusibidde mu sitoole z'okugootaana, okanudde n'abiri paka lw'ofuuse maasaana. Manye abamu abagenze mu ntaana nga bejjusa obutoogera bizibu byabassa, bakomawo mu maloboozi mu ngeri y'emyoyo mu revelation okubikkulirwa. Ne bw'oba kasiru oba kiggala oba muzibe, eddoboozi lyogera oyimuke. Eno embeera bwere ng'omutuuze weefeeko, kyawandiikibwa ne Mungu ayamba beeyamba. Bwetakola tolya mu Kampala, emirimu gya bbula, obaawo otya? Teryamanyi teryafaayo, kaseera ke kano va ku situulu kw'otudde weebuza ebibuuzo by'okukujja mu mbeera. Baganda bange tukoye n'embeera, Kano tukoye kabuuza buli n'embeera, apatikana tukoye abaana mu ghetto, n'embeera, tukoye Kisenyi, n'embeera, Naggulu, tukoye Katanga, n'embeera, Kawempe, tukoye na gye n'embeera, muli tukoye abalaba ennaku n'embeera, mu byalo. tukoye Buli n'embeera. bw'oyita mu Kampala bateekawo ebbaala, omwenge kakodyo oleme kubaako ky'obuuza. Buza omutuuze eyatamidde agudde mu nkonko. Omwenge bizibu mutabani, nze byansukka, kyova olaba nnina okugwebekka ng'essuuka, empewo y'ebigenda bijja ereme kunfuuwa. Ddala alaba atya ekitangaala? Batooto mu ghetto basangayo nga mafuta bageenuusa. Mazima ekibuuzo ng'ekyo kyebuuza, ani alabirira namwandu atudde ku situliiti n'enfunzi mu mikutu enakivuba? Abaana bakyatuula mu kusaba, nkuze mmanyi bateeramu essaala. Mungu Oluusi bayambe. mwana sitole zinyiiza. Zinkaabya ne njagala okubuuza twaba ki okuva mu koloniyo era ffe twafiirwa mu linnya lya demokrasi obutwa bukyatutta. Baganda bange tukoye n'embeera, tukoye n'embeera, tukoye n'embeera. Kano kabatuuze. Tukoye n'embeera. Ebintu bikyuke. Tukoye n'embeera. Obwavu bukome. Tukoye n'embeera. Endwadde ziveeko. Tukoye n'embeera. Eddembe lijje. Tukoye n'embeera. Entalo ziveewo. Abaana mu ggulu. Siraliyoni ddako. Emirembe gijje. Eno essaala ya buli ayita mu bizibu. Kayimba ka buli gwe bikoonako. Tuze akategeera katuufu. Attack Squad, Baba Luku, Saba Saba, ha. Nga tukomyewo buto nga mumaze okuwuliriza akayimba ako tukoye n'embeera. Buli omu ajjamu ebigambo by'ayinza okulowoozaako kubanga abayimbi abo baloota ebigambo kyotosobola kulowooza n'ogamba ddala kituufu. Yatugamba nti tetwagala twejjuse bizibu byatutisa. Kikyogerageranya mu ntalo enfu zonna ze tuzze tulwana e Buganda okuva emabega eri. Kyekino ekiseera lwaki twazuukuka okubeera nga tugamba omutwe gwaffe nga gugamba nti Abaganda amazima galituwa emirembe nga tugayimiriddeko. N'akugamba mu luyimba olwo nti mu linnya lya demokulasi obutwa bukyatutta. Ewabazo mwana yalowooza ekigambo omuyimbi oyo bw'okiwuliriza n'ogamba nti demokulasi ono abasajja yenna gwe batambuliramu mwe balungira abantu obutwa basobole okutwala bo kye baagala mu maaso. Kale ennyimba ezo abayimbi abayimba ku nnyumba ez'obulwanirizi bw'eddembe tubawulirize nnyo. Abamu bayimbira ddala ebigambo ky'osobola okusiriikirira n'okiwuliriza. Omulamwa olulimi olunnansi mu nsi Buganda luweereddwa mu masomero. Bannange olwo olubale lw'amaanyi. Era bwe tuluwona enkovu tuba tulina gizibikira buzibikizi. Abantu abamu bakitwala ng'ekintu ekitono. N'ebiguumaazi eby'Abaganda bye batuteereddewo mulidde abateesa bonna nga bazze bateesa. Mulongo alina ebigambo by'atugambye ng'ayogera ku balaba ab'omunda nga ddala bw'otunuulira omulabo ow'omunda kiki ekimuleetera okutunda eggwanga, okutunda ensi yo, okutunda obuwangwa bwo, obusente buno bwe bateera ku mmeeza. Naye ng'atunda gwe muganda munno bamalewo obulamu bwo. N'akugamba nti bassekabaka baffe bonna abazze battibwa naye nga nabo babadde bantu, naye nga Mukama yatonda ekitiibwa ekyo kibe kyabwe nga lyekkubo lye yatuyisizaamu okubeera nga tutegeeragana mu kukuuma ensi yaffe, mu kugirowooleza, mu kukuuma emiti emito, abaana bakulire ku mpisa z'obuwangwa bwabwe. Naye oli n'asalawo n'agamba nti ka ŋŋende mpe Muteesa, Ssekabaka Muteesa owookubiri obutwa. N'okirowooza nti ddala kiyinza okujja mu bwongo gwe ng'Omuganda. Abalaba b'omunda bangi, naye twagala baveeyo boogere n'abakyaliwo okusawa ya kaakano, kubanga tukyabalinako obwebuuzibwa question mark, nga basirise ne ku ssaawa ya kaakano, naye nga baweereza mu gavumenti z'abalabe. N'omugamba nti oyo omusajja omukulu waakuze n'atuuka n'envi ne zimweruka, lwaki atuula mu kifo kye bamuwadde nti ye mukulu, ye chairman w'ebyettaka mu Uganda, ng'ate ne ku mulembe gwa Ssekabaka Muteesa owokubiri yaliko ng'amanyiddwa nga Katikkiro. Nze awo we njagala obulungi, kubanga byempulira oba byendabyeko, byendabye mu bazadde baffe be.